Tukuza Sunday eyokuna mu budde obw'amatuuka. Sunday eno ye Sunday esembayo mu budde bwaffe obw'amatuuka. Era kando yaffe eyokuna nayo ekolezeddwa nga kando eno etegeeza emirembe. Naye okutegeera obulungi Sunday gye tukuza eyokuna, tuddemu tutunule emabega gye twatandikira obudde obw'amatuuka. Sunday yaffe embereberye ye Sunday kwe twakuliza okusuubira. Bwe tutyo nga tutunuulira abalanzi bye batusuubiza nti akadde kajja kutuuka Omukama asindike omununuzi. Ffenna abakristo ne tufuna essuubi bwe tutyo nti akadde ako nga katuuse, amazima Omukama ajja kujja era abeere naffe omulokozi. Naye nga Sunday twagikuza mu ssuubi okusuubira, era kye twakuza ku eyo Sunday. Sunday ey'okubiri ne tuwulira Yowaana omutume ng'addamu okulangirira mu ngeri ey'enjawulo n'okubatiza batisimu ey'okwenenya, ng'akoowoola abantu ng'abagamba, mwenenye mulokoke mukyawe ebibi byammwe kubanga Omukama ajja. Ate mu ddoboozi ey'omwamuka agamba mutegeke ekkubo ly'Omukama. Ku Sunday eyo twakuza okwagala nga tukuza nti Omukama yatunuulira obuteyinza bwaffe, kyokka mu kwagala kwe n'atwagala era atusindikira n'omulokozi. Kyokka ng'era atuyita naffe tubeere bulijjo mu kwagala, kwagala Katonda ne bantu bannaffe nga Kristo bw'atuyigiriza. Sunday ey'okusatu ye Sunday gye twakakuba emabega. Sunday eyo amasomo naddala erisooka n'eryokubiri gaakijjayo bulungi nga gatugamba mujaguze. Era Sunday eyo ng'emanyikiddwa nga okujaguza. Mujaguze, musanyuke kubanga Omukama ali mu mmwe. Bwe tutyo ffe abalindirira Omukama newankubadde tumulindirira, twali tumulindirira mu ssanyu nga tuli mu kujaguza nga tulaba akadde katuuse. Sunday ya leero mu ngeri ennyangu tujja kugamba nti ekiragaano ekikadde n'ekiragaano ekijja bisisinkanye mu nnyaffe Bikira Maria nga akyalira Elizabeti muganda we. Naye mu kukyala kuno ne tulaba nga kabaka ow'emirembe atuuse ali muffe. Elizabeti n'alitwoleka essanyu ti omununuze akadde kano ali muffe, era bwe tutyo tusaanye okujaguza. Sunday ya leero nga tugikuza etuzaayo bulungi nnyo mu kiragaano ekikadde ne tutunulira kabaka Dawudi. Tujjukire abantu ba Katonda nga bava mu buddu baatambulanga ekire nga kibakulembera, baatambulanga omuliro nga gubakulembera. Kyokka bafuna okufuna ebiragiro bya Katonda, Musa nga abireese, ebiragiro bya Katonda ne bibeeranga mu ssanduuko y'Omukama, ssanduuko y'endagaano. Era wonna we baatuukanga baakubanga olusiisira lw'Omukama. Era Omukama yabeeranga ewaali olusiisira. Bonna abaanoonyanga Omukama we bamusanganga, bonna abaali banyigiriziddwa, abaanoonyanga okutoowolokoka, abaanoonyanga eddembe erya nnamaddala, ng'ekikubagizo bakijja mu ssanduuko y'Omukama. Era Abayudaaya ssanduuko y'Omukama bwe baagikuumanga obulungi, bwe baagiwanga ekitiibwa, nabo baabeeranga n'emirembe. Kyokka mu budde bwa kabaka Dawudi yayagala agatte Isirayiri eyali yeekutuddemu obwakabaka obwa waggulu n'obwakabaka obw'omu maserengeta. Mu kubugatta akadde kaatuuka n'alonda Yerusaalemu nga ekibuga kye ekikulu. Bw'alonda Yerusaalemu, ekitabo ekitukuvu kitugamba Dawudi yakwata ssanduuko y'Omukama n'amala nayo emyezi 3
ng'ali mu bwakabaka bwa Yuda, obwakabaka obw'omu Maserengeta. Emyezi 3 nga giweddeko, sanduuko y'Omukama n'egenda paka Yeruzalemu. Naye mu kugenda Yeruzalemu, kabaka Dawudi yajakala, yazina, yasanyuka, yasagambiza n'amaanyi ge gonna mu ssanyu ery'ekitalo. Abamu ne balowooza nti osanga agudde n'eddalu, naye ng'ekyali kimusanyusa nti sanduuko y'endagaano etuuse mu kibuga era eddembe. Bwe twali tukuza omwaka ogwaggwa obudde obw'amatuuka, amasomo gakkaatiriza nnyo nti ku mirembe gya kabaka Dawudi eddembe lyali lingi. Omukama yali naye n'amuwa n'akalembereza ku balabe be, naye essanyu lya Dawudi lyeyoleka nnyo nga sanduuko y'Omukama etuuka e Yeruzalemu. Olwaleero nate mu Vvanjiri, nnyaffe Biikira Maaliya ng'akyalidde Elizabeti, naye Biikira Maaliya yamala emyezi 3 ewa Elizabeti nga sanduuko y'Omukama bwe yamala emyezi 3 mu bwakabaka bwa Yuda. Ate essanyu lye limu kabaka Dawudi lye yayoleka nga ayaniriza sanduuko y'Omukama, Elizabeti ly'essanyu lye limu lyawulira ng'ayaniriza nnyaffe Biikira Maaliya asitudde omulokozi. Bwe tutyo nno ne nnyaffe Biikira Maaliya ne tumuwa ekitiibwa bulijjo nga amanyikiddwa nga sanduuko y'endagaano. Naye mu byonna ekiragaano ekikadde kyabeeranga ne sanduuko oba ttabiinaakulu ekoleddwa mu zawabbu, ekoleddwa nga ekiri munda mayinja. Kyokka mu kiragaano ekijja, Omukama laba bw'atuwa mu nnyaffe Biikira Maaliya sanduuko y'endagaano ennamu. Omulokozi Omukama gwe yatusuubiza, endagaano gye yali yakola nti ajja sindika omulokozi mu lubu lwa Dawudi, laba bwetuukirira mu nnyaffe Biikira Maaliya nti ye si sanduuko ya zawabbu wabula sanduuko ennamu, ate etatambuza butambuza mayinja agaliko ebiragiro bya Katonda, wabula etambuza kigambo w'Omukama, kigambo agenda okwefuula omuntu, afuna omubiri n'abeera mufe. Nga tukuza Sande eno, waliwo ebintu bye tusaanidde okutunuulira ennyo nga twetegekera amajja g'Omukama. Tutunuulira nnyaffe Biikira Maaliya wamu ne Elizabeti. Omukama okujja mu bulamu bwabwe teyabajja mu lubiri, teyabajja mu bakabaka, teyabajja mu byalo oba bitundu byali bimanyikiddwa ennyo, naye Nazaaleeti, ekitaali mu kitabo ekitukuvu mu kiragaano ekikadde. Nazaaleeti n'okuwandiikibwamu tekirina we kyawandiikibwa. Essomo erisoose lyogera ku Betelemu. Betelemu asinga obutono mu bika bya Yuda, omwo Omukama mwalizaalirwa, naye essomo ligambye alibeera bw'atyo paka Omukama walizaalirwa. Omukama n'alonda nnyaffe Biikira Maaliya, omwavu, omwetowaze. Abamu ku baali basembayo nti kyangu nnyo okubeera mu kifo n'atamanyikwa na kumanyikibwa nti waali. Naffe nno Omukama Sande eno kyaddamu okutuyita nti nga twetegekera amajja g'Omukama. Omukama tetugenda funa ssanyu lye na mirembe muffe olw'okuba twambadde engoye ez'ebbeeyi, olw'okuba tukuŋŋaanyizza eby'obugagga bingi. Tagenda kujja muffe kubanga tuvuga amamotoka ag'ebbeeyi, naye Omukama agenda kujja muffe nga twetowaza, agenda kujja muffe nga tulekaŋŋana, agenda kujja muffe nga tujjudde okwagala. Omukama leero kyaddamu okutuyigiriza. Ne mu byalo byaffe tagenda kulonda mu kyalo ewava abakungu, naye ewali abo ab'omitima emirongoofu, emitima emikakamu, abo abamenyefu b'emitima. Ate nga naffe atulindiridde tujjemu obwebindu bwaffe. Yowaana omutume kye yatugamba tutegeke ekkubo ly'Omukama, tujjemu okwekuza kuffe kabwebwa obusozi. Omukama bw'atagenda sobola kutusangamu ajje muffe, wabula tubeere n'emitima egisonyiwagana, egyerekisa, emitima emyetowaze. Omukama asobole okujja muffe nga mazima ddala tuli bakakkamu era nga tusaanira
okuba naye. Ekyokubiri, essomo eryokubiri likkaatiriza bulungi nti okuva edda n'edda abantu Omukama baamuwanga ebitambiro ebyokye, naye ebyo ne ssaddaaka Omukama tebyamusanyusa. Mu butamusanyusa Yesu Kristo ne yeewaayo olw'okutwagala, n'agamba kale nze nzize okukola ayi Mukama ggwe ky'oyagala. Kyokka ne Yesu Kristo essomo likkaatiriza Omukama n'amuwa omubiri ogwaffe, nti Yesu agenda tuweerayo ekitambiro nga tagenda kusaddaaka kisolo kyonna, wabula ono azze okukola Omukama ky'ayagala, yennyini ajja kwewaayo ye yenna. Omubiri gwe n'omusaayi gwe byonna agenda biwaayo ffenna abanaasobola omuwuliriza n'okumwaniriza mu bulamu bwaffe, ate atufunire essanyu erya nnamaddala. Omukama nno bw'atyo n'atuyita nga twetegekera amazaalibwa ge, tuleme kutunuulira bitambiro. Abamu bamanyi okugamba nabaddeko mu mmisa naye nga wabaddeyo nga entebe bw'ebeera mu mmisa, oba ng'olweyo we lwandibadde mu Kereziya naye nga terumanyi na kigenda mu maaso, oba ng'ekide ekikubibwa ne kikoowoola abantu okujja okubeera mu mmisa, mmisa n'esomebwa nga weekiri naye ne kitamanya. Naye Omukama ng'atulidde naffe ffennyini tukole ekyo ky'ayagala, tugambire wamu nga Kristo nti ayi Mukama nzize okukola ggwe ky'oyagala. Omukama bwe tutyo bwe tugenda okusobola okujaguza nga azze mu bulamu bwaffe, ate mu byonna okumutendereza n'okubeera naye emirembe n'emirembe. Ekisembayo, Sande ya leero mu Kereziya naddala gye nsomera twabagamba yeno Sande ey'Abasamaliya. Buli omu olina ebintu by'obadde oyina, ebintu ebyo ng'oyagala okuyamba abo abatayina bulungi, ng'oyagala okuyamba abo Omukama baatawadde nga abalala. Yeno Sande nga nnyaffe Bikira Maria bw'ayimuka n'agenda eri Elizabeti n'amutuusaako essanyu, naffe bwe tutyo twesitule n'ebyo Omukama by'atuwadde, tutwalire abo abalindirira omulokozi, tutwalire abo abalwadde, tukyalire abasibe, tukyalire abanyigiriziddwa basobole okufuna essanyu. Ng'Elizabeti bwe yasanyuka ng'alabye nnyina w'omulokozi, nabo bwe batyo baganda baffe ne bannyinaffe bwe banaasanyuka nga tubatwalidde Ssekukkulu, nga naffe tufuuse ssanduuko y'endagaano y'Omukama, nga naffe tufuuse abo abatambuza amawulire agasanyusa, nga tuyamba abo abeetaaga okuyambibwa. Omukama abeere nammwe.